President Museveni, President Yoweri Kaguta Museveni, President wafe, yalabikideko ku mikutu gya social media ngalina esomero lya gulawo mu ggwanga erya Tanzania. Yalabikideko ku mukutu ngalina esomero lya gulawo e Tanzania. Wabula bana Uganda bavudde ne bemulugunya ku songa eno. Ngabaga manti omusajja ali bize ali mukugulawo amasomero e Tanzania naye nga wano abaana bakyali waka. Tetuna bana kumanya oba naddayo ku masomero oba baddayo di. Wabula ye ali bize agulawo amasomero e Tanzania. Esomero President Museveni lyabadde agulawo mu ggwanga erya Tanzania yalitekamu obuwumbi butaano okulizimba. President Museveni yatekamu obuwumbi butaano okusobola okulaba nti era esomero lizimbibwa mu ggwanga erya Tanzania. Era ensonga lwaki bannayuganda beewuunya omusajja ali mu kuzimba amasomero ga bbeeyi mu ggwanga erya Tanzania naye nga wano mu ggwanga erya Uganda bw'olaba amasomero ga gavumenti wano embeera gye galimu weewuunya n'okwewuunya. Enkuba bw'etonnya amasomero gatonnya. Agamu amasomero temuli ntebe abaana batula wansi. So yensonga lwaki abantu beewuunya okulaba nti omusajja ali mu kuzimba amasomero agali expensive mu ggwanga erya Tanzania naye nga wano mu ggwanga erya Uganda ebyenjigiriza bikyali mu mbeera mbi ddala. Era Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform y'omu ku bantu abavuddeyo nga beemulugunya ku nsonga ya President Museveni okugeza okulaba nti ali mu kusapotinga ebyenjigiriza mu ggwanga erya Tanzania naye nga wano mu ggwanga erya Uganda ebyenjigiriza bikyali mu mbeera mbi ddala. Abaana bakyali waka, gavumenti tenabana kuvaayo kutugamba oba abaana baddayo ddi ku masomero naye mwe muli bize mugulawo amasomero e Tanzania. Bannayuganda bangi bavudde ne beemulugunya nga beewuunya engeri President Museveni gy'akolamu ebintu bye. Wabula Okel Orem, Minister wa Foreign Affairs, State Minister wa Foreign Affairs, yavudde na defending a President Museveni. Agamba nti esonga lwaki President Museveni yazimbye esomero mu ggwanga erya Tanzania abadde agezaako okubawa appreciation oba akasiimo olw'ensonga nti baamuyamba mu lutalo olwa kinaana olwamuleeta mu buyinza. Baamusapotinga nnyo okulaba nti ajja mu buyinza bw'eggwanga lya Uganda. Era agamba nti yensonga lwaki agezaako okulaba nti abazimbira amasomero. Wabula lino si ly'essomero erisoose President Museveni okuzimba mu ggwanga erya Tanzania. Esawa zino wenjogera President Museveni yakazimbayo amasomero agawera asatu. President Museveni yakazimbayo amasomero asatu mu ggwanga erya Tanzania agebbeeyi. Era ensonga lwaki bannayuganda beemulugunya. Wabula Okel Orem agamba nti President Museveni ageza kulaba nti abasiima kuba baamuyamba mu lutalo lwa kinaana era abamu ku Batanzania baafa mu lutalo olwo nga bageza kulaba nti bayamba President Museveni okujja mu buyinza. Era agamba nti yensonga lwaki President Museveni azimba amasomero mu ggwanga erya Tanzania naye bannayuganda bakyewuunya wali mu kuzimba amasomero agebbeeyi mu ggwanga erya Tanzania. Tubulire wano mu ggwanga lya Uganda amasomero ga gavumenti agalabika obulungi. Essomero lya gavumenti lyoyinza okujja eno gamba nti lino baateekamu obuwumbi nga mukaaga. Teririiwo ndowooza wano mu ggwanga lya Uganda. So yensonga lwaki bannayuganda bayimulugunya bagamba nti sokotereze ewuwe ewaka olyoke ogende mu baneighbors. Ewuwe ewaka tunaba kuterezaayo abaana bakyakaaba tebaana baana kufuna kyakulya, gwe oli mu kukola charity oli mu kugabira baneighbor mmere naye nga ewuwe ewaka abaana tebanafuna kyakulya. Era yensonga lwaki Bobi Wine n'abantu abalala bangi bannayuganda bavuddeyo ne beemulugunya ku nsonga ya President Museveni ey'okuzimba amasomero mu ggwanga erya Tanzania. Si kibi naye sokotereze ewo ewaka kubanga wano mu ggwanga erya Uganda ebyenjigiriza bikyali mu mbeera mbi ddala. Amasomero tegali ku mutindo naye gwe oli mu kuzimba amasomero mu ggwanga erya Tanzania. Embeera sofa bwetyo bwekyali naye the buzz yugi wetuli okulaba tukutuusa ku updates zonna buli saawa buli dakiika. Yensonga lwaki nkugamba nti oyina okubanga owekumidde ku mukutu The Buzz UG. Era gwe ayina opinioni ogenda mu comment section osobola okubanga okomentinga ku nsonga nga bwe ziri.